Omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa azzeemu okukunga bannayuganda okuzza obujja endagamuntu zaabwe baleme kwejjusa mu kiseera ekijja. Ekitongole ekivunaanyizibwa kuwandiika bannayuganda ekyannira kyatandika okuzza obujja endagamuntu za bannayuganda nga 27 omwezi oguwedde era kaweefube ono waakumala emyezi 6. Okusinga NIRA etunuulidde nnyo endagamuntu ezaggwako omwaka oguwedde 2024 esuubira okuggwako omwaka guno abantu abatafunanga ndagamuntu abaazifuna ne zibabulako ng'okuwandiika kuno kuyindira ku miruka gyonna. Mu kuzza obujja endagamuntu zaabwe mu maka gwa pulezidenti Nakasero nga bayambibwako Ssenkulu wa NIRA Rose Kisembo, Pulezidenti Yoweri Museveni ajjukiza bannayuganda ku bukulu bw'endagamuntu mu kiseera kino. Wano mu Bwakabaka enteekateeka eno etongozeddwa olwaleero era minisita amawulire okukunga era omugezi w'Obwakabaka ow'ekitiibwa Israel Kaziwa Ekitooke asabye abavubuka n'abakadde bajumbire okuzza obujja endagamuntu kubanga kakano kyafuuka kisaanyizo mu nsi yonna. Tumanyi bulungi nti endagamuntu eno abantu bagyetaaga mu bulamu bwa bulijjo. Tojja genda mu banka, tojja genda kufuna paasipooti n'ebintu ebirala ebyetaagisa mu bulamu nga togiina. No nsabira abantu bonna bafeeyo bajje balabe nga bazza bujja ebiwandiiko bino. 2026 buli omu akimanyi tugenda mu kalulu. Wabaawo oluusi ebitagenda bulungi, abantu abamu bakwatibwa n'ekintu kyokka ekisobola okunnyonnyolako gy'otambulira yonna kibeera ndangamuntu eno nnyo, era nja kusaba abantu naddala abavubuka abaffe bafeeyo nnyo okulanga bafuna ebiwandiiko bino. Omulangira David Kintu Wasajja naye ng'asinzidde mu Bulange Mmengo mu kuzza obujja endagamuntu ye agambye nti okuzza obujja endagamuntu kiraga obuvunaanyizibwa n'obugunjufu naddala eri abantu abalina omwoyo gw'eggwanga. Kina emigaso mingi nnyo ng'oggyeko nti kijja kuyamba mu bulamu bwo obwa bulijjo mu kusaba mirimu, kijja kuyamba nnyo mu kulonda kuno okujja naye bw'obanga togirina ate ojja kuleka ebbali ate wejjuse oba oliawo ekiseera kiyise. Endagamuntu eyo bagyetaaga nnyo oba oliawo otambuddeko mu mawanga ag'ebweru eyo, naye ate n'okusingira ddala nti wano mu East Africa binsobola okuyamba okuyingira mu mawanga amalala. Era nkubiriza abantu bonna naddala abantu ba Ssaabasajja okuba nti bajjumbira kaweefube ono. Akulira okulondoola ebyemirimu mu NIRA Robert Kasumba alabudde abavunaanyizibwa ku kuwandiisa abantu okuzza abazza obujja endagamuntu zaabwe beewala omuzeewo gw'okubakanda ensimbi kubanga bino byonna gavumenti yabisasulira dda. Ekyokusasuza abantu tekirina kubeerawo era enkola yaffe ng'eya NIRA zero tolerance, tetukkiriza kintu kyonna kyonna kikwatagana na corruption. Era omuntu yenna yenna emuzuula nti alimu engeri ezo kyekiseera okumuwabira mu babuyinza kubanga bino ebintu gavumenti yabisasulira 100%. Endagamuntu ey'okuzza obujja ya bwereere obwayo details zo ne bakolako. Kyamukisa mulungi nti buli kimu kiri mu butangaavu era buli omu alaba ekigenda mu maaso era tubyogeredde emirundi egiwera. Abo abenyigira mu busonga obwo obukyamu amu bakwatibwa tetusobodde okutegeera naye nga okujja nga tukolaganye n'abantu tuyinza ffe ng'abantu okutegeera nti ono asaba ssente ono tukola kitasaba ssente naye tekikkirizibwa. Kamalebe Buganda Charles Peter Mayiga asabye abantu ba Buganda okuwagira ennyo ebyenjigiriza bafune okubangula okwetaagisa abalwanyisa ebbula ly'emirimu. Katikkiro asinzidde Butambala gy'alambulidde amasomero 2 okuli erya Gombe Secondary School n'Ekibibi Muslim Secondary School n'agamba nti bannayuganda basaana okumanya nti ebyenjigiriza ye nnamuziga okutambulira ensi yonna. Ow'omumbuga agambye nti mu biseera eby'emabega essaza Butambala lyagayaalira nnyo ebyenjigiriza nti olw'okuba bannabutambala beenyigira nnyo mu busuubuzi okukola ogw'obukinjaaje n'emirimu emirala egigwa mu kkowa eryo. Wabula agambye nti oluvannyuma waliwo ebirabwako olw'omuntu eyababagulizaako nti wadde ng'okusuubula kulungi naye ate omuntu asomye asobola okusuubula n'akkunakuna. Katikkiro asabye bannabutambala baweerere abaana nga tebeekwasa busongasonga ate babalabirire bulungi. Yeebazizza abatandisi b'amasomero ag'obwannannyini mu ssaza Butambala nga bakulembeddwamu omutandisi w'essomero lya Kibibi Muslim Secondary School era omwami wa Kabaka w'essaza Butambala Katambala Haji Sulaiman Magala era n'abakuutira okuteeka omutindo mu masomero gaabwe. Wabula Katikkiro atabukidde gavumenti ya Uganda
n'agamba nti okusomesa abaana buvunaanyizibwa bwayo era esaanye okukwatirako amasomero ag'obwannannyini ageewaddeyo okuyambako mu kutumbula ekisaawe eky'ebyenjigiriza ng'egakendeereza ku misolo. Kubanga okusomesa abaana gwandibadde mulimu gwa gavumenti, naye ojja kusanga amasomero ag'obwannannyini nga lino, ojja kusanga amasomero ga kereziya, ag'ekkanisa, ag'obusiraamu, ng'ate gavumenti yandibadde ekola ekyo. Oba bawa bamusigansimbi ebibasikiriza, bano Bachina, bano baki, bano tebawadde misolo, n'ab'amasomero babakwata empola, amasomero geeyongera abaana basome, kubanga ebyenjigiriza gwe munnyo gw'ensi. Minisita wa Kabaka w'ebyenjigiriza ow'ekitiibwa Kotiuda Nakate Kikomeko yeebazizza Katikkiro olw'okutumbula ebyenjigiriza kubanga mu myaka 12 gy'amaze ng'akutte eddamula amasomero mangi n'amatendekero ag'Obwakabaka gameruseewo. Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Muhammad Shabani Galabuzi yakulembeddemu eddua era asabye abantu ba Kabaka okwagala ennyo eddiini n'ennono zaabwe. Katambala Haji Sulaiman Magala yeebazizza Katikkiro olw'okufaayo ennyo ku mirimu abaami ba Kabaka gye bakola ate n'agirondoola. Bo bannabutambala ab'enjawulo okuli Haji Musa Lukomwa nga yamyuka ssentebe w'olukiiko olufuzi olwa Gombe Secondary School ne ssentebe w'NRM wa disitulikiti y'e Butambala Bwenje Herbert Mugalula, meeya wa tawuni kanso y'Ekibibi Muhammad Kyeyune Rana ne munnabyabufuzi Elias Mukibi Serunjoji beebazizza nnyo Obwakabaka olw'okufaayo ennyo ku byenjigiriza. Okwebaza Katikkiro okukyalirako e Butambala kimpadde essanyu n'omukisa gyendi gubadde gw'amaanyi ng'era azze okwongera ettaffaali mu ssaza lyaffe ng'ayogera ku byenjigiriza, abaana baffe bongeremu amaanyi n'abazadde bongeremu amaanyi okuweerera abaana baffe w'omulembe guno akkaatiriza nti okusoma gwe munnyo gw'ensi ate era nga kye kituufu, atasomye alabye. Ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda ak'NRM Dr. Tango Odoi alangiridde kaweefube ekibiina gwe kitandiseewo ow'okutabaganya bannakibiina ekyo abavuganya ku bifo ebifaanagana okwewala endooliito n'enjawukana mu bannakibiina. Okusinziira ku Dr. Tango Odoi olwaleero lwokka banna NRM 143 be baggyeyo empapula ezisaba okuvuganya ku bifo by'obubaka bwa paalamenti, ate abalala 56 ne basaba ebifo eby'obwa ssentebe eby'obubaka bwa paalamenti nga bakiikirira bakyala, abalala 67 baagala bwa ssentebe bwa disitulikiti ez'enjawulo, bwe gutyo omuwendo ogw'abasabye empapula olwaleero lwokka ne gutuuka ku bantu 266. Dr. Tango Odoi ategeezezza nti okuva lwe baatandika kaweefube ono omuwendo gw'abantu abaakalamuza ebifo nga bayita mu kuggyayo empapula ez'okuvuganya ku kaadi y'ekibiina ky'NRM kaakano gutuuse ku bantu 21,000. We are going to have a committee which will go around the country to talk to candidates, because if you have been there for many years, it does not mean you are useless. But we don't want division in the party, so we shall have consensus meetings and we agree on a few things here. That's how NRM works. Mubajje empapula okuvuganya olwaleero kuliko Haji Muyanja Sentongo Hassan ayagala ekifo ky'omubaka wa paalamenti wa Bukoto Midwest, Stephen Musuuza ayagala ekifo kya Buzaaya constituency, Nakazibwe Fatna ayagala ekifo ky'omubaka wa paalamenti omukyalo wa Kasanda, Mayambala Yosamu ayagala ekifo kya Lord Mayor wa Kampala, Ndiwalana Timothy ayagala ekifo ky'omubaka wa paalamenti wa Lubaga North, wamu ne Nangabi Noweti ayagala okusiga okulula eyali sipiika wa paalamenti kaakano omumyuka wa Ssaabaminisita Rebecca Litwala Kadaga. Bonna abagyeyo empapula okuvuganya olwaleero beeyamye nti bagenda kutuukiriza ebibasuubirwamu abalonzi singa banaakwasibwa bendera y'ekibiina ky'NRM. Kyensinga okwagala okukola okugaziya ekibuga Kampala kituwe ku mutendera ogwa megapolis. Ekibuga ekyo kiba kinene nnyo, kiba Ssemabuga. Twafuna ekibuga kino ku mulembe gw'abazungu na kati kyetukyalina esaazi twandibadde tutwatula ku mulembe gwa metropolitan oba metropolis. Ekimpaliriza okuvaayo okuvuganya kwe kutuusa eddoboozi ly'abannabukoto Midwest mu lukiiko lw'eggwanga olukulu okusakira bannabukoto Midwest okulaba nga nteekawo obwenkanya ku mataka. For instance mu Kasanda tuyina challenge ey'amataka, ettaka ly'ekisagala abantu babeerako 1959 olwaleero babagamba bave ku mataka. At the same time n'okobera abalonzi ab'ebuzaaya nti nga kanso muzuusa ndidde okuba nti mbawa representation gye barenga elakinga ebuzaaya.
Gavumenti ya Uganda ekubye ku basomesa ab'amasomo ga arts abatayibwa omukago gwa Uganda Professional Humanities Teachers Union abalangiridde akeediimo kaabwe gavumenti egambye nti kagenda kukosa ebyenjigiriza. Abasomesa bano baagala gavumenti ebateekerewo obuwumbi 800 mu mbalirira y'eggwanga esuubira okusoma ku Lwokuna lwa Ssabbiiti eno sinakindi ziteekebwe mu mbalirira y'ennyongereza esuubira okujja. Akelo Teopista President w'omukago guno ne Mutesa Sira Francis Ssaabawandiisi w'omukago ogwo olwaleero bakuŋŋaanidde ku Akamwezi Shopping Mall ne balabula abakungu ba gavumenti abatandise okutiisatiisa abasomesa abatandise akeediimo kaabwe. Bano bagamba nti gavumenti ezebasuubiza ennyongereza ku nsimbi ez'emisaala egibaweebwa okuva mu mwaka gw'ebyensimbi 2018-19 wabula n'okutuusa kaakano tebalaba nsimbi ezo ate ng'ensimbi ezimu zaateekebwako dda mu mbalirira y'eggwanga lino naye ne zimala ne ziggyibwamu. Bano baalangirira akeediimo kaabwe okuva ng'ennaku z'omwezi 6 omwezi guno wabula olw'okuba kibadde ekiseera kya nnaku za kuwummula beekyusizza era mu butongole batandise olwaleero. Ebitundu ebisinze okujjumbira akeediimo k'abasomesa b'amasomo ga arts kuliko ebbendobendo ly'e Busoga ne Greater Masaka mu masomero ga gavumenti agamu mu bitundu ebyo abasomesa tebalabiseeyo. Bano era baagala omusomesa asookerwako mu secondary asasula omusaala gwa kadde kamu n'ekitundu okutuuka ku bukadde 6 n'ekitundu nga bwe kiri ku bannaabwe ab'amasomo ga saayansi. Mutesa Sira Francis Ssaabawandiisi w'omukago guno agambye nti bakooye ejjoogo lya gavumenti okusoosowazanga ab'amasomo ga saayansi ate ng'ensimbi nnyingi eziriwo nezikozesebwa mu ngeri enkyamu ne zitakozesebwa kukulaakulanya ggwanga lino ate nga bo tebalina kye bazza waka. Batwa commitment rate atumana 226-227 kay delegate ne batwa ne bagamba nedda abo bagala sente zaabwe zibe reflected mu budget y'eggwanga 225-226 era delegate kibatala na twawandiikira bank of public staff tumugamba nti delegates basazeewo bagala sente zaabwe 226-227 tugenda kuteeka wansi koradda wansi wabiyagamba gavumenti sente bagamba omuli agabadde waawo nti economy ya Uganda engeri yekwamukira yayiriiri ate mu Africa yedda kwenda kulakulana bulijjo wabaawo ensonga ez'enkizo wabula minisita ombeezi w'ebyenjigiriza avunaanyizibwa ku matendekero aga waggulu ow'ekitiibwa Dr. John Kirizesto Muyingo asabye abasomesa abo basigale nga baweereza kuba gavumenti ensimbi tennazifuna. Njagala kubeebaza abasomesa abo kubeera bagumiikiriza era nenyongera okubasaba bongere okubeera abagumiikiriza obudde bujja kutuuka ensonga zaabwe gavumenti ezikoleko nga bazaagala zikolebweko. Gavumenti malirivu okutunula mu welfare yaabwe n'ebintu ebimu bamanyi nti ekonomi yaffe tetulina sente zitumala okusalawo okugenda tubikola in a phased manner tubifeezinga kati ng'egyo sente ze baagala okubongeza kati situzirina. Manya obuvuna obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Ddembe lyo akutusibwa ku langi wa Global aleetawo enjawulo ku bisenge. Weefunire langi ya Global ku hardware yonna ekuli okumpi. Global Paint, a reliable product. Nga bali wamu ne Baluswata Property Consultants batunda ettaka ku nguudo zonna eziyingira n'okufuluma ekibuga. Va mu by'ettaka lyakulukuta ennyumba ya kyama basange ku ofiisi yaabwe Kyengera opposite Orange City essimu 0704 80 Ddembe ly'okuwakanya omuntu yenna asabye ebbaluwa emukkiriza okuddukanya ebintu by'omugenzi nga munnamateeka George Musisi bw'annyonnyola. Omuntu bw'abanga asabye kkooti emuwe obuyinza okuddukanya ebintu by'omugenzi naye nga tayise mitendera kufuna lukusa okuva mu banne bonna okulaba nti oyo yaba asaba obuyinza, abantu abalala abalina omugabo mu bintu by'omugenzi oyo basobola okuteeka envumbo ku kusaba kwe mu kkooti. Kyova olaba nga abantu bonna abasaba okuddukanya ebintu by'abagenzi babalagira balange mu mawulire ennaku 14 zisooke ziyitewo nga tebanakukolwa buyinza obwo. Ennaku 14 ezo omuntu yenna ayina kyawakanya ku kusaba kw'abantu abo ayina okuteeka envumbo mu kkooti, era kkooti bwefuna envumbo eyo teyinza kugenda mu maaso nakuwa oli buyinza paka ng'ensonga ezo emazo zitawulula. Abavunaanyizibwa ku byokwerinda mu kibuga Kampala balambudde ekibangirizi mu lubiri lwa Kabaka olw'Emmengo ewagenda okubumbujjira omwoleso gwa CBS Pewosa era ne batendereza omutindo ogwoleseddwa mu kuteekateeka omwoleso gw'omulundi guno. Omwoleso guno gwakubawo okuva ng'ennaku z'omwezi 17 okutuusa nga 22 omwezi guno.
Bano era nga bakulembeddwamu amyuka omubaka wa gavumenti Lubaga Kitambula Henry basanyusa olw'enteekateeka eno ey'omulembe era nabo ne basuubiza nti bagenda kukuuma abantu ba Kabaka abanajjumbira omwoleso guno. Abantu baffe bonna abajja okwolesa, abantu baffe bonna abajja okwetaba mu mwoleso nga bazze okulaba ebyolesebwa n'okugula ebyolesebwa, atubasuubiza nti ebyokwerinda biri ggulugulu, temutya kujja, mujje muwagire Obwakabaka, mujje muwagire CBS yammwe. Ate ekyenjawulo ekyakuluno kye batutegeezezza nti ne CBS eweze emyaka 29 ng'eri ku mpewo oba ng'eri mu mayengo ag'empuliziganya, era tuteeseteese bulungi okulaba ng'ebyokwerinda ebigenda okubeera wano biweesa omukolo ogwo ogwa CBS okuweza emyaka 29 ekitiibwa. Dennis Kavulu ku lw'abateesiteesi ab'omwoleso gwa CBS Pewosa ategeezezza nti mukadde kano bakyayoyoota n'okuggalira ekibangiriza ekyo awagenda okubumbujira omwoleso, era sabbiiti ejja weeneetuukira nga buli kimu kijjiddwako engalo. Ali eyo ayagala okujja okwolesa naawe amaze okwewandiisa ku mulundi guno suubira ekintu ekinene. Twongeddeko ekifo tukigaziyizaamu, ekifo tutandise okukitereeza obulungi nti aboolesa mulina bye mugenda okwoleseza amakubo mwegali tumaze okugateekamu, akatimba kawedde katandikiddwako, ate era n'abantu abagenda okujja mu mwoleso bagenda kuba bangi ddala kubanga ebyokwerinda bigenda kuba binywezeddwa. Gwali eyo ng'omanyi nti ogenda kujja kuteekawo mbeera totawaana kujja kubanga security ejja kuba ekugombamu obwala. Nakiryo wa Evelyn omwogezi w'omwoleso guno ategeezezza nti omwoleso ogw'omulundi guno ogwongeddwamu ebinogeezi ttomooni omuli n'okuyambako abantu abeetaaga okukeberwa n'okujjanjaba ekirwadde ekyakookolo. Omuliro ogutanategerekeka kwe guvudde gukutte Bajjiro mu kitundu ekyeruku Nanganda mu ggombolola y'e Makindye mu kibuga Kampala, era n'okutuusa kaakano poliisi ekyalwanagana nagwo. Omuliro guno ogutandise ku ssaawa nga 2 ez'ekiro kino ng'abakolera mu kifo ekyo babadde banyuse. Ebintu ebikutte omuliro mwe muli entebe, ebitanda ne kalonda yenna webibajje. Abatuuze abeerabiddeko n'agaabwe bategeeza Kyabbaasa nti omuliro guno gwandibanga guvudde ku masannyalaze. Takawe tono obweze wa bodaboda ekansanga tuli wane Nanganda ennyumba ekutte omuliro naye ng'ebaddiranye furniture ababajja entebe balina branch bagiteeka wane Nanganda nga bagobeddwa wali ensambya kati furniture yakutte omuliro n'ennyumba eziriranyeewo tuli wano Nanganda poliisi weri fire brigade we bali balese nnyingi ne bazire era ng'ebintu ebisinga bisiridde furniture bana ab'entebe naye nga fire brigade we ziri bali mu Abasuubuzi ab'enjawulo baaniriza enteekateeka y'omukulembeze w'eggwanga ey'okunoonyereza ku nsimbi eziteekebwa mu pulojekiti za gavumenti ezitatuuka ku bantu abakwatibwako. Olunaku lw'eggulo Pulezidenti Yoweri Museveni bwe yabadde yeetabye ku mikolo egy'abazira eri Ntonde yatadde akazito ku minisita w'ensonga ez'akanyigo k'eruweero Alice Kabuyo amubuulira ensimbi obumbi 218 gye zaagenda ezalina okugenda eri abaazirwanako okubayamba okuva mu mbeera mwe bali oluvannyuma lwa bano okwemulugunyiza pulezidenti nti ensimbi tebaziraba. When we started Operation Wealth Creation 2013, I told General Saleh to first give the families of the Barwanyi the coffee seedlings and so on. And he did it, and it was only after he had given all of them that I allowed him to go to the others. So I will get time and find out where these programs get started. Ayekenenye programu zino zifiirawa lwaki tezituuka bulungi oluusi gy'aba zisuubidde okutuuka. Ssentebe w'abasuubuzi mu kibiina ekya Uganda National Traders Alliance Godfrey Katongole asinzidde mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire n'ategeeza nti ensimbi empitirivu zisindikiddwa okuyamba abantu omuli n'abasuubuzi naye zibulira mu mikono emikyamu. Ssente eziteekebwa mu factories wano munda mu ggwanga oba manufacturing, ssente ezo ziri ludda wa? So twagala otegeeza President tumwebaza nti yatuzibudde amaaso. President yalaze nti yo gavumenti ebadde ng'eteeka ssente mu basuubuzi, naye twagala okumutegeeza nti ssente ezibadde ziteekebwa mu basuubuzi zonna ffe ng'abasuubuzi tetuzifunangako.
Abamu ku basuubuzi abaleeta kuno ebyamaguzi okuva ebweru w'eggwanga basinzidde mu lukuŋŋaana olwo ne basaba omukulembeze w'eggwanga nti alagire ekitongole ekiwooza ky'omusolo okussaawo omusolo ogumanyiddwa gwe bawa kubanga basusse okubanyigiriza nga buli kadde n'okubapaatiikangako emisolo gye batategeera mu ngeri y'okubalemya obusuubuzi bwe bakola. Na ekisuka mu kilozi 10 ebyo biba birina ogenda mu kago. Ebintu byaffe bwe bigenda mu kago bimalayo ekiseera. Oluusi bigenda okuvaayo ng'ebintu ebimu tebiwera. Tuleeta ebintu nga biwera ngula ebintu n'embipaakinga bulungi nemanya ndese kilo zange 9. Kilo zange 9 ezo mba naziguze ku tiketi gye mba naguze nga kikkirizibwa nti nina okujja ne kilo zange 9. President bw'agambye nti asaba gavumenti estadizinge omusolo omanye nti olina okusasula ssente bwe ziti. For example otambudde ne dola emitwalo 10 mu dola emitwalo 10 omanye nti ez'omusolo ziri bwe ziti bengenda okusula bikola ki biri bwe biti.